nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu, nkusabira mu bizinensi yo muyingire mu Yesu, nkusabira mu bufumbo bwe muyingire mu Yesu, nkusabira mu bizinensi yo muyingire mu Yesu, kubanga bw'ana ayingira anaatereza ebyakyama, ebyayonooneka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera, wabeere waayimirira agambe nti haleluya. Kuwerera magezi musajja gwe, uyingira munda mu Katonda, wekweke mu Katonda, beera mu Katonda, baloga baloge, abasamira basamire, bafuwe emmindi zaabwe nga tewakyali kikwatako mu linnya erya Yesu. Era amawulire amalungi gy'oli, eggulu liina kyerikuyita, eggulu liina kyerikumanyiiko, eggulu limanyi wakyova, wawooli ne wakyolaga. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here to fire tomorrow, a wave tossed in the ocean. Okugandinganga amatungo n'omutima gwo. Sokolaba mwena mulinyale mukama Yesu Kristo era ne bazani mukama Katonda abakumienga mukyali balamu mpaka ne kudakiika eno erinnya lya mukama libaziwe ate sibulamu bulamu kyokka nengoli mulamu mu mwoyo ne mu mubiri akabonero kokujjano mu ssaawa zino zamalya gebe misana nojja ne tusaba ne tusinza ffenna kabonero akenkukunala nti okyali mulamu mu mwoyo ne mu mubiri omanyi kyangu nnyo okuba omulamu mu mubiri nenga mu mwoyo wafa nga mu mwoyo oli mufu abantu bonna be mulaba abatannalokoka kano kalango buli gw'olaba atannalokoka aba mufu mu mwoyo ate sinze mbyogere Bayibuli yegamba kuba naffe twali bafunga tetunnalokoka Bayibuli bwegamba mu kitabo kya Efeso nti obanga twali tufiiridde mu byonoono byaffe yatuzuukiza kitegeeza twali bafuna ffe naffe twali bafu twali twafira mu byonoono omuntu bwaba tannalokoka ng'akyali mwonoonyi ng'akyali mbibibye aba yakola atya aba yafira mu byonoono bye n'olwekyo mwabaliyo nga mundaba ku TV togambye omusajja atuvumye agambye abatannalokoka tuli bafu nange nali mufu Yesu ono yantaasa bwe namukkiriza ne ndokoka ne ndyoka nzuukira naawe atannalokoka kituufu oli mufu naye naawe osobola okuzuukira Yesu bw'omukkiriza n'omala n'olokoka n'omukkiriza n'afuuka mukamaawo era omulokozi wo. Erinnya lya Mukama libaziwe. Okufa kuno kwatandika dda nnyo sigu wakutandika Adamu yakusooka. Baamugamba tolyanga ku muti ogwo kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Kasita ya Maria n'akola ensobi n'agulya. Adamu okufa n'akuleeta ne kutandikira. N'aba mufu omufa atambula. N'afuuka omulambo ogutambula. Muntu yenna atannalokoka aba mulambo ogutambula. Bw'oba owulira tokyagala nga kikunyize ky'okola lokoka olekeraho okubeera omulambo ogutambula. Kampulira ngamba nti amiina. Byo mirembe ekyokubiri essula 3:2 olunyi lugenda kubeera lwa 2:4. Sizoni gye tulimu erimu ebintu bibiri ebikulu. Katonda yakitadde ku mutima tulangirira okusaba n'okusiiba ng'okuteekateeka okuteekateeka okwambaza amaanyi agagenda okuyamba okutwala 2:17. Ngambako nti amiina. Naye ate mu kiseera kye kimu tuli mu sizoni yakwebaza bagita Thanksgiving season era tulina climax yaayo ku Sunday enejja nga 15 gye tugenda okubeera ne climax ya Thanksgiving service. Emirundi mingi nnyo kino kye kimu ku bintu byetusingira ddala okulagajjalira kubanga amazima gali bwe gati mu kusaba tuli bakugu gamba yakune nti wabula oli mukugu mu kusaba mugambe nti wabula mu kusaba oli wakabi. Emirundi mingi nnyo mu kusaba tuli bakugu era kye kitumanyiddwako era neno service gye wazeemu waze kusaba era ne bewalese erimu akeedi ne mu katale ne mu moro ne mu dduka lina gye wavudde neeka wabagambye ogenzewa sikyabawulira wabagambye olazeewa kusaba kale bannange tusaba tusaba era na kati ekyakuleese wanokola ki kani majini kusaba baba saba Katonda afuna bangi nnyo abantu batatera kulaba bebebaza naye okusaba kyasinga tumanyako tusaba
buli service kusaba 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 tekwandi bade kubi singa tetufisayo na akadde oyo gwe tusaba ennyo atera ne okumwebaza ntumwebaza kubanga banaitukirize nebo wali bade gwe antunulide gwandaba banaitogera amazima nga olinayo mukwano gwo naye nga buli lwomulabako bwati abazze kolaji. Think about that. Ngo inayo mukwano gwo nenga bulirola banga aweta wali ayingira ewo ko gate oba mu nyumba olobo olukonkona bwanaga ndi mama nabakoza joli omanya ndi hali yeti aze kusaba munnyo oba sukali oba mugati kuba ye bulirwa jja wano abaze college. How would you think and feel about such a friend nga yakwagala ko bibyo ya abaze kusaba ogu mukwano guba mukwano. Would you want such a friend, by the way? What do you want to do? Neboba, Gurimuga, Gangolinga, Bill Gates. Neboba, singa Bill Gates. Ngaso ina sinus pangamu chisenge chino. Chiri chiri eri munda, techidina kusene mekazo ino bazotaida. Chiri eri munda, it irritates. It makes you feel irritated. Okubango muntu, buliruwa kubile simu, agenda kusaba. Taina lwa kubira na gama ni unda ngenu lwa hido mbade nkubia kwebaza. Obola hido mbade nkubia kubo za hako buboza. Osu zoti ya ori odia. Nenga mbilo na visimu ye. Hava kenda kandi mpereza yomu tuwala. Mpaya kakaga. Kama ibezume. Mpaya kumi. O inayokanu. Ndabilayo chonda bide. Kigambola wangati wali ujene. Jene wini friendship. Teba au. Unalawi kakwaga na kubwa agazi bibie. Basibu ni manyabu sibu yetu tuwe tuwalifana nye mumasuka katonda. Katonda ya galabana, siba lebesi. Teba ulide. Ngambi katonda ya galabana. Echoku bili katonda ya galamikuano, real friends. Katonda ya galamikuano, ijadala. Nguli mkuano kwe. Mazimotuke sila ngaluo loze wano. Ngechakule sesi kusaba. Ichakule senga kumusinza, kumutendeleza. Ngaulio nero jange, ichakule se kumwebaza. Numugamba mukama ngasina saba nyo biabili kumina msambu. Manyanga ye ngasina saba nyo biabili kumina msambu. Nga waluo biyonkole demo bili kumina mukaga mukama. Kantu wale ya kadachika nkweba zeko. Bamekaba gandhi babilina. Oina hivi akozi. Kanda be mukono. Bota wani kasigenda kwe uunya baba ayo. Baba yunga ye. Bwamaga amaga bwati. Talaba yuka tunda cha mukole de. Ngasula kubanta chikola anga. Nenga ye atachiraba. Baba, obongo babibulo okinga, duwa achimaindi ya kula bwete. Chibata nafuna, chichikuru. Chibama zoku funa, si chikuru. Ulikasena baba mkisaba, mukama katichino, buamale chikula. Nga gani? Okay, kari. Nga tekenu. Mukama yechirada. Nga achirimera, nga achirimera, kato nga kwata, nga achimua. Ulichikwata bwati. Kari. Mukama yechirada. Bo, tebali tunula kubiyama ze kora, batunulia biyata nakora. Nebe ba magamaga ulambwa wona taraba yo chintu chonna katonda chakoze no mubuza ndi okakasa katonda mwako gwedi ne baba te yakuwa nga ne baba te yakuwa pair ya stocks ekimu kupita bisimba ku bebya rice wanyi gwo kubira obubezi nga oli mula mungu ochasa era aba yakola totunuli ya bufumbo bokabu kabu walioga ni mukama bili kumina mukaga ante kwa kufumbidwa. Nota fumbidwa. Sibi ukabu yobo tunuli da. Nga ambi, nukube robezi nga toli mkofi ni kusaa wena. Ene saa wajula ba? Ene saa wajula ba katuwe mbuli di labino. Walio jibali mkusomo wabubaka. Walio mtu wali mkesi kusaa wena. Walio mtu kubali mkweto olole saa wena. Nga ba mkweto olaba mwela bakobati. Bajira ba. Ini sawa. Jiwala bajie njokiri ya kubi. Walini bagama ndi abakurube dini bataandike. Ibilango miimili zamu katonu abakurube dini bataandike. Ini sawa jowulia njokiri ya kubi. Walio mtukuba natiro kumuzayo. Olio mkubo. Nae wa natiro kuteka yu. Echo ni chukumano kubi na Yesu mga nunga tata wevali. Ini sawa. Gwagama ntoina choina.
ayanyigira katonda bamunoka mwabiteeka munokunyiga oli munyivu wa kisungu lya katonda munyigira ojana wana musafisi maganda abaluganda mwanike mikono tusinze mukanoga nga musinza mukimweba za mukyankoleriki tena kyankolede nze munveko ya namukowa gwe byogera kutobitegera goroza ndi oli bubi nnyo okusinga abalala oroza ndi gosengayo kuba bubi bobo yagala okumanya nti sigwo sembayo okuba obubi bw'ova wano baero linnya emmotoka genda ke mulaga omuddwaliro olaba abantu obulamu bwe balimu ojja kuvayo otegedde nti sigwo sembayo okuba obubi kubanga gwe kyakunyiza wangi mwami gwotanafuna gwe gwanyigira naye wali esawa eno nga waliyo ne gwe bamuwa nga tayisobola mutwala tategedde kye njogedde esawa eno waliyo gwe bawa omwami nga n'omulina amulina bayiza wenenga takyagana mutunulako obulamu bwakweyekolera yenyi yedda byaganye bamuwa n'obutunda nga tayagala gwokabira butunda ga mukama singa mpa ecupa ya soda waliyo esawa eno agiina ku mmeeza nga tasobola ginywa mukama mukama wange nikyoyo munenemwe mutusibako nnyo basumba mwe namwe musibako akanyaga ka katonda mukama nomalako n'omwaka nga tolide yadde ku magi essaawa eno waliogwe bamaze dda okugasiikira nga gali awo ate ye yagasabye yage munsiikire ku magi obaoliawo ne bamala okugasiika ne bagaleeta olusungale lwamusooseeyo olusungale lwamusooseeyo ne bagaleeta bannange nakanwaja amagi tugaleese saagala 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 munveeko mundeke mundeke saagala tagagala naye nga waliwo train number naye tayagala obutunda buli wali bukwafu guliawo bwegomboga ndibunywako di naye katonda oyo aliba alaba kine sinywa ku butunda waliya bulina mujaga nga bumyufu naye nga tasobola bunywa gwosobola obunywa singa mabuleesi gambako nti amina weeyigiriza okwebaza katonda totunuliranga byotanafuna byokka webasenga nebyofunye totunuliranga kyotali kyokka tunuliranga nekyoli amina totunuliranga bakuli mu maaso bokka tunulira nabakuli emabega bwenjogera bakuli emabega ntegeeza abakwegomba waliyo abakwegomba olaba bwolinga nawe oyina bewegomba olaba bwolina bewegomba noga nemukama nesitukakongoya ekyongo kyakyogera wali otunoddeko bwoti emabega ate gwe nolaba abameka abakwegomba nolaba layini gyekoma obuwanvu waliyo abasaba bambi batuukeko nga ggwe waliyo abagandi mukama singa ndiko ngaoyo kati waliwo agana ebisopu kiganda ng'oduula esatanaliana kyaggulana yanegomba n'omukazi w'ennyumba yaŋŋambye sidda ni lunch breakfast sinagifuna nikindiko sikitegere obulamu bwaganye njagala kwetuga oyagala kwetuga kwejjako bulamu oyagala kwetuga kwejjako bulamu obwo bulamu bwoyagala okwejjako waliyo abwegomba waliyo abwagala bwoba oyagala okukikakasa kyenjogera ngambye saavisi eno ngaewedde tambulako emulago mu nkuubo za mulago ng'oyita ku balwadde ojja kulaba yakwegomba wadde tonalya kyamisana nga lyagamba kalera bwoyo bwatambula nange singa ndikooyo nga ntambula gwe weeraliikiridde lwa mmere gyotalina wali akwegombesa olw'amaanyi gwolina nti osobola n'okutambula bayibuli kyeveebuuza bayibuli kyeveebuuza nti obulamu tebusinga mmere kubanga emmere wali yagirina nga takyasobola girya waliwo ayagirese omukolo gwonna ogw'olumbe ogugenda mu maaso zaabadde sente ze kuba yabadde mugagga nnyo tebeewoze bajje ku akawunti ye ne bafumbira abantu bonna nolwekyo emmere yonna eri ku mukolo mmere ye naye ye takyasobola giri ali mu kofini ate ye sente ze zikutyemula omutima nonyigira katonda n'omukyawa nnyo n'olyanga n'amanya gajja mu kyaki gaakubula ne bwe tugamba yimirira tusinze nga tokyasobola yimirira tusabe toyagala weekyawa kyawadda ne katonda amunyigira sente waliyazirina pitirivu ku akawunti naye takyayinza kujjako neemu takkirizibwa kuba mufu takkirizibwa yadde okusayininga nemwegijjako ate ensi eno yakula bulala ne bwobanga obadde mugagga kwenkana bwa olumala okufa bwoti bepa buli kyobadde olina kisiizinga okubeera ekikyo tokkirizibwa yadde okuyisa omukono mu kofini n'ogandi mu kiwe gundi yadde okubaako gwonyigira eriiso bwo tokkirizibwa bintu bya administrator general yasalawo gwabiwa era bwaba bafudde nga tewabiraamye administrator afuuka nanyini byokwola olunaku owa uganda
afuka wachikacho ayingira una lokalagira bana boni baganda boni bani mujje wano ndabengeri jembi bagabanyiza bwe bate bana janga tibana tegeragana amateka galagira bisigala bintu bi paka le bali kanya ninga mwabikola mwenda wanji ningo inacho tute gwe bobo chaina ekirabo kyebayita bulamu okyebalizanga Katonda. Ani agamba nti amina. Basebo tuyigo kwebaza abamu kufe twakula bulala tuli bazibu Katonda ne bwaba aliko kyakoze tofisaya dakadaka mwebaza tuli bazibu tuli ba mululu nnyo obwongo bafenga bwe nayogedde bugenda nnyo kwebyo byatannakola byokka kyamazokola eyo si issue kyatannakola ye issue tulinga ba malaya malaya bwe batubeisa kyomala muwa kyekigenze ayagala kikyotannamuwa yensonga Katonda weyigiriza okumwebaza buli kyakola mwebaze Bayibuli yogera ku musajja bamwita Keezeekiya nagambye bikulayo wabigudde byomirembe ekyokubiri essula satu mubiri njagala okulaga akabi akali mu buteebaza bangi kumwe ndyokembalage njagala okulaga ebizimu by'olimu ebimu ku bizibu by'olimu waje bivudde obuteebaza ndwadde yennyini namutta obuteebaza buleeta ekikolimo obuteebaza bukukyawaganya ne Katonda Katonda atukeseranga nti oyo namukoowa nowanikana emikono bwoti okusaba nagamba saagala nakutunulayo omuntu atasiima obuteebaza buleeta ekikolimo obuteebaza butadde abantu mu mbeera enzibu kuba Katonda kyabamanyiiko kusaba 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 tajjukirayo lwe baagamba ndi mukama webali olw'ekintu kyonna bangi kuffe tulina beerabize nnyo obwerabize bwatuyinga obungi kati essaawa eno bwe nkugamba nti kaakati kale njagala owandike wansi kankola olupapula ne kalamu wandika wansi byojjukira nga byali tebiyitikako mu 2016 nga byali bizibu nnyo gy'oli nga byali bikulumbye nnyo nga Katonda yamala n'abikuwangulira biwandiike abamu ku mmwe n'obijjukira tobijjukira akasukka omumiro tekabalwa naye nga waliyo olunaku nga lwali luzibu nnyo okuyitamu wali akaseera kewalimu nga kaali kazibu nnyo nga tumanyi nakumanya obaawo oyitawo kati obinoonyana mu mutwe era ne bwe nkyogera kakati nti ani abijjukira osooka kutakula mutwe nogamba ye kiki ekyo oba okay oba kiki bwetyo bwe twakula ky'omaze okuwangula tokijjukira ate tuli bazibu tetulina nawe tuwandiika kubanga waakiri singa wamanya nti olimwerabize nnyo wandiguzeyo ekitabo kya Black Book muwandika challenges zo ne success zo challenges zo ne victories waakiri bwogira n'obikkula eno nogandi yayaya bannanga omwezi guguno gwali gwakubiri February mwaka oguwedde nga nali mu kaseera kazibu kaali tekayitikako naye mukama ate bwe nsoma page eddako wuno yakampanguza ojjukira Katonda we yakuyisa olaba mutasoma nakuddamu olaba oddamu nga n'okutya otya kuba tokyabijjukira bye tumaze okuyitamu tetubijjukira bye tulimu bye tujjukira Katonda n'abuuza nibano bantu bakikula ki abatalisiimako abatalijjukirako ne bw'omuyise ewazibu nga mazima we yakuyisa abalala baafiirawo nga akisidenti gye yakuwonya abalala baafiirawo basitulawo mirambo basitulawo mikono na magulu nga ne babigattagatta ne babitikka ku mmoroka gwe wavaawo nakati okyatambula wanji ebimu tubimanya ebirala n'okubimanya tetubimanya kyekibi kyaffe kituliko ebimu bye tuwangudde tubimanya ebirala situbimanya ebimu tubimanya naye ebirala Katonda atuwonya buwonya n'akuwanguza kiwanguze ekirala kiyisa bbali nga takireese nagy'oli amazima gali nti kewali oyendangaki omusajja nga ayakwebakako yayina sirimu yayina ki naye nga gwe teyakkwata naye nga yamulina era ye nga n'okufa yakola atya era naye mukazi we nga yafa naye wakimanya naye weewunya bwewunyanuka naye kati oba ataawo nze nawonerawa mukama era ne mubugwagwa bwange mubusiru bwange era waliwo n'ontaasa mukama kati ate obanza nawonerera wa kubanga omusajja nali naye ebyaddala naye mukazi we yafa
nagenda yo nemudwaliro nemulaba nga kisipi amukubye ngenemimwa gyonna gimyukiridde banki nempapula zalaga yali sirimu ate nali naye ate obanzi kati awo nawonera wa mwana wange nemubugwagwa bwoluusi ate Katonda akutaasa ulira bwokuba engalo nga ziringa gyolindi kyokubika twekitegeera nemubugwagwa Katonda akola atya ataasa okola ebyobusirwa nagala kantaasa eggwagwa lyange lino lirime kufa ngaobudde bukyali kuba nkyayagala oddikozesa mu maaso eyo ngenda ddikozesa emirimu eminene n'ataasa n'ateeka omukono gwe n'otafa ani agamba nti amiina n'ovuga bubi ku luguudo n'ovuga mwe abavuga emmoroka n'ovuga ebyekisiru ogenda oyisa buli moroka ogenda oyigira buli kona ne mumakono oyisa mukama nagamba nasindika malayika ndigendo ntaasiza ekigwagwa kyange ekyo kijja kufiira bwerere kiyinza obutatuuka Masaka genda obeerewo ugula buli moroka eyalize ereme kituukako ebimu tetubimanya ebimu tubitegeerako ebinasi tubitegeerako nebakutega obutwa nga bubadde butwa bwennyini obwaddala noonywa Katonda nagati tebujja mmuta eno si yesaawa ye tajja kufa n'otafa ekyandikiba nekituukira ndi bana abateganga ebintu ebitta nebitabakolako kabi ate wulira by'otamanyanga bibaddewo byebisinga n'obungi by the way by'otamanya byebisinga obungi ebimu bwebiba bijja gye tuli bijja oluusi binyigiriza n'omutima bijjanga inconveniences bijjanga disappointments naye nga Katonda mu disappointment mwayise okutaasa omusajja omu yakeera ku makya ng'ategese lugendo asibye emigugu gye agenda mu mawanga g'ebweru ensawo yaleka azisibye bulungi nnyo ng'amanyi nti olukeera akwata nsawo kuteeka mmoroka agenda ku airport neyeebaka nnyo mu ngeri naye gy'ate ategeera agenda okuzuukuka ng'ennyonyi n'okusimbula esimbudde kyokka ate kye yali agendako kyali kinene yali diiru agenda kusayininga diiru eyakabi ennyo esene empitirivu genda New York kusayininga n'agamba naye mukama ekisiraani kino kyazze kitya meeting mwebadde ngenda ng'ate meeting ya diiru enene bwetyo mukama ani andoga niibaka ntya nesiddamu yadde okuzuukuka mulogo kyoyo yannemesa nesiddayo yadde okutegeera tesaawa zituuse otulo twamulyawo n'ataddayo kutegeera yawulira okukolimira Katonda ng'akolimira ddala nga naye mukama gy'oli oba toliiyo era nze lwenjoza enkuba lwetonya nze lwengenda okukola ekintu ekinene bwekitudaa mukama ekisiraani lwekijja naye Katonda gy'oli ate nasabye nagenza okwebaka namaze kusaba ennyonyi nga yamulese n'anyiigira Katonda nabeera so frustrated n'agenda mbuliri bwe neyebaka ng'awulira ali so frustrated ennyonyi yamulese n'azuukuka ku ssaawa nga musanvu ateekeko amawulire ku tivi alabe ebigenda mu maaso mu ngeri yakwegayaaza ate yabadde agenda okutambula tayiddeko byakukola agenda okuteekako bw'ati tivi wangi nga bataddeko breaking news breaking news nga mani kyegamba ennyonyi egudde abagibaddemu bonna bakutta omuliro temuli n'omu awonye ebadde ebuuka kuva gindi ng'egenda New York n'agamba eno yangeri ki najjayo etikiti ye akebere akakase agenda okukebera ennyonyi ku tikiti ye nga yennyonyi yennyini gy'abadde alinnya yeyagudde n'ekwata omuliro yonna tewali awonyeemu jjukira olunaku alumazeeko ng'anyiigidde Katonda era ng'amukolimira nnyo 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 naye mukama gy'oli toliiyo olabika toli nayo nze lwembaddako kyengenda okukwata ekyamaanyi mukama era ekisiraaniro kijya ennyonyi lwendeka kati ennyonyi bagamba ku tivi yagudde
tewali n'omu yawonye era nga bagiraga yonna enyooka n'alyoka afukamira nga bw'atema emiranga n'agamba mukama onsonyiwe mukama onsonyiwe mukama onsonyiwe kubanga mutuufu gy'oli mukubanga mutuufu onjagala nnyo mukama kati nange naali badde nfunafudde dda nga lwategeera nti eyandibadde mulambo singa yagirinnye gubadde mulambo nga lwategeera amagezi lwe gamugira n'atandika okwebaza okwenenya okwebaza mukama eno bw'avulula ejjovu bw'anyize emijina bwe gimuyitamu amaziga bwe gayitamu aga mukama ng'otaasa mukama wandabyekoki kati mukama nze bannange ndiko kalungi ekyokuntaasa obwenkaniddeawo nga lwategeera nti katonda omwebasa otulo ennyonyi n'emuleka yabadde ali mu kumutaasa yabadde tamuwalana ani awulira ngambeko nti amiina kyova olaba bw'obanga weebaza katonda teweebazanga lw'ebyo ebirungi byokka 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 ebikutuuseeko n'ebyo ebirabika ng'ebibi ne bwoba tonna bitegeera bulungi ne bwoba tonnamanya gye kiggwera ne bwoba tomanyi bulungi gye kimalira era sigala ng'okola otya nga weebaza ani agamba nti amiina sigala nga weekola otya nga weebaza gwe ne bwoba tomanyi ekimalira weebaze nabanyumiza sisita bulaza gwe yayiwa ng'amaze omulagala g'abantu bwenandi gwagenda okuwasa batambudde bwetulayisa mu kibuga kyonna balya chips ne chicken buli wano buli muntu yena ategedde nti sisita Margaret brother Richard yamutwala balinga kale betulayisa kale nga beeraga naye munange ekyabaawo tewali yakimanya bulaza n'akyusa omutima ku last minute ngebula ewiiki emu ey'okwanjula wangi bulaza n'azikiza essimu kyali kikubaddeko ekyo bulaza okuzikiza essimu ngebula ewiiki emu okizanyisa gwe tomanyi ekikoma bunene ete neewiiki emu njogedde ennene waliyo ne zibazikiza ngebula nnaku bbiri oli n'agizikiza n'agasibye ndiko nakyusiza nabadde mpita ayiteyo mu kikubo nenda baakusinga oli yazikiza simu ono nakubanga esimu tea sisiraganna kiki kino ki ndoota siroota abewabe betegese okufumba emmere buli kintu kyonna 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 okukkakkana bulaza teyajja n'amusalayo era ne bwe yazaako esimu tewali kyalama yagenda mugamba wankozeeko kinaga neerabira gye wandaba nesonyiwa ozanyisa nensi eno erimu ebigambo sisita abewaabwe n'anonya kyabagamba nga takiraba n'aswala n'aswaluka abekyaki ne bamusekerera buli muntu yenna naamusekerera ensi n'emutama kyaki n'emutama nanjira okweteekamu omuguwa nanjira okwesula mu nyanja kansolingi ne zibanga kansolingi sisita guma yalinga sisita guma sisita nywera mukama afaayo mukama ajja kuleeta omulala totya n'agamba waimi waimi sisita guma nga basirisa bulaza yagenda mu maaso naddaluulye teyadda mabega ng'afuna mukazi era mulala nga nekyaki akyusa ng'awasa muwala mulala obulamu nga bweyongerayo sisita ng'akogga nga gwawo kubambu yali yakwata omutima gwe nga yagumuwa oba emitima muwangayo gyakyamangu ago omutima oyina gumu kyokka gwena n'ogusitula bukolokolo n'okugaba nga gyoli ndi oyinamu ogwa sipeeya yali yamuwaki yakwata mutima ate gwalina ogumu yagugabira omuntu kati omuntu wuyo amuyiye sisita ng'akogga gwawo nga bamutunulako yenna alinga mukadde wa myaka nkaaga bamuzabuza kumukansolinga okumusabira okukomawo eri mukama okuddamu okwagala katonda ne katonda nga yamutama okuddamu okwagala ekkanisa ne kanisa nga yamutama bali bali eri balya layifu bafumbiriganiddwa dda mwaka mulamba nga tabitegeeranga naye waba wakayita omwaka gumu n'obunaku obugwamu wangi bulaza
nagwa mu accident naafa. Bulaza naafa. Sister oli bambi nasigalanga namwandu omupya. Sister nasigalanga ani? Sister oli nafuka namwandu oli sister. Ono nga lwazibuka amaaso naga nti mukama wali omponya bwannamwandu. Ekitegeeza wakebera Bulaza Richard n'omanya nti abulwayo mwaka gumu okubeera ku nsi n'omuntegula nemekufuuka namwandu nga ndi mwana muto bwendi. Obwongo nga lwe buguka, maaso lwe gagguka, mutima lwe gukola, bategeera nti Katonda kino kye yali antaasa nnali sikimanyi. Ndi wano okugamba nti ne by'otategeera ye Katonda abitegeera. Ne by'otategeera Katonda akola atya? Abimanyi. Bayibuli kyevuga nti byonna eri abo abaagala Katonda byonna bikola era abibakolera. Olwaki? Nagambye dda ne bwe kibanga kibi kyebalizenga Katonda, kubanga mu kibi ekyo mubeera mwekwesemu ekirungi ky'otamanyi. Ani awuli aŋŋambeko nti amiina? Bayibuli etugambye bweti, njagala okulaga akabi akali mu teebaza. In those days Hezekiah was sick and near death, and he prayed to the Lord, and he spoke to him and gave him a sign. Olwabiri mweta. But Hezekiah did not repay according to the favor shown him, for his heart was lifted up. Therefore, wrath was looming over him and over Judah and Jerusalem. Bwetu bwetu akula. Story yeri very popular nyo. Bwoba yagala kumanya story in details. Ogenda mu Isaiah esura 38. Very popular story. Omwami o Kezekia ali kabaka. Kezekia n'alwala kumpi n'okufa. Story mugimanyi. Nabbi najja namuwa mawulire nti ogenda kufa. So togenda kulama. Bible ga Kezekia n'akyukira Katonda n'akabira Mukama n'akaba n'azeegayirira n'asaba na Bible ga Mukama n'amuwulira. Si buli asaba nti Mukama amuwulira. Temukitegedde? Si buli asaba nti akyusa disizoni ya Katonda. Teweewaana waananga nnyo n'okusaba wadde okusaba kulungi nnyo. Teweewaananga nakusaba nga ggwe osabye nnyo ne kibaawo ne wabaawo omulala yasabye ne kitabaawo. God is judgment has no appeal. Katonda lusi wakola decision ya bama zojikola. This was just one case in a million. Katonda mazo kusindika na bimulamba gambi ogenda kufa. Togenda kula mateka teka anju. Kezekia na akabiri ya mukama na amulira. Na mgamba tikali tocha afude. Nienda kukongere miaka 15. Ate on top of that. Ngenda kuwa na akabano ya kakakasobu na bibu ya nkuwade. Ngenda kuza nenjuba mabega. Edachika 15. Gemadara 15. Ngenda jize mabega. Nchukua denga akabano. Nchukua degwe. Simalaga chikabeju. Katonda na ulire sara ya Kezekia. Na mtu mila na binada na mga mkama agambi. Abiongede yoto chafude. Ogenda kuongere wangari miaka 15. Banange. Oko kwali kuulirwa Katonda kwe yawulira omwana w'omuntu mu ngeri etali ya bulijjo. Oko kwali kuulirwa okutabangawo. Katonda n'arivansinga kyasazeewo. N'agamba tokyafudde nkongedde emyaka 15. Gwe abadde afa akawungezi. Temutegeera myaka 15 kyekitegeeza mmwe. Oginyoma ng'ogirina era oginyoma nga tewali wakuluma. Naye bwe baba nga badde bagenda nti ofa lwaleero olinaga ndi nkwongedde 15 owulira nga kuwadde 1,500. Baagimuwa Kezekia. Katonda n'akola n'ekitali kya bulijjo n'atampalinga ne solar system ye.
naga ndi okumanya nkwagadde temple de salayo ngenze ne kuchestra kola ngenze kubiyuma byange bitambuza enjuba namuzigeze gitambuza ngenze zinyola zidde mabega amadala 15 nchikwade nga akabonero kijja kusigala ku record naguno gwa kaba na science eddakiika ezo bazirabe ezadde mabega omulago yali akikoledde mu nsi yona bamuyita Yoswa yayimiriza enjuba for 23 hours and 45 minutes ku mulembe gwa Yoswa bannassaansi baamala ne bazinoonya baali bamisinga olunaku lulamba nga tebalulaba mu nnaku ze babala enseno ze yali ebaddewo ng'ate bakugu nnyo mpaka mu makkati gaabwe mwalimu omulokole nabaga nekijja kitya mugamba mutya nti a holiday is missing dwalagawanga batakudde emitwe okumala ebbanga ddene mu Washington paka munasayansi omu ata yali omulokole nabaga ndi bannange nno wadde twepankapanka nnyo nti bayibuli tetugikkiriza tutuso gikkiriza fakiti zizino ziri mu bayibuli eziraga abantu babiri abaleetera ensi eno obutatambula okumala olunaku lulamba mwami asooka baamuyita Keezeekiya sitole ye yiino yazze emabega eddakiika 15 owookubiri uno bamuyita Yoswa yayimiriza enjuba okumala olunaku kumpi lulamba bannassaayansi abamu abali abakalemagezi magamba nti awo tulokose bwe kiba nga bwekito bwe kiri tulokose naye sooka owulire gwe baakolera ekyo obukulu bwakyo teyabulaba katonda yamwongera emyaka katonda nayimiraza emabega enjuba ye nayimiriza okufa n'amulekawo wulira sooka olaba engeri gye yeeyisa bayibuli yetugambye nti awo Keezeekiya n'alwala kumpi n'okufa mu nnaku ezo Keezeekiya n'alwala kumpi n'okufa n'asaba mukama mukama n'ayogerako naye mukama n'amuwa n'akabonero olwabiri mu ettaano luwulire okumanya twakola bulala okumanya banne twetaaga kuyamba okumanya mukama alina otusaasira but Hezekiah did not repay according to the favor shown him yebaza waliwo ke yakolawo naye tekamaakinga obunene bw'ekisa ekyamukolerwa and that is who we are bwetyo bwe tweyisa sometimes katonda atukolera ebintu nga binene n'alindira alaba esayizi y'okwebazaakwo n'anyenya n'omutwe naga bwetyo bw'okoze kale bangi ku forest twebaza nebaza yaffe temaakinga nakisa katonda kyatulaze era wano kyebavunaana Keezeekiya Keezeekiya awo tebamuvunaana butebaza yebaza naye okwebaza kwe tekwamaakinga nabunene bwakisa katonda kyeyali amulaze gwe tunuulira bye tuteeka mu mabaasa ge tuyita amabaasa aga thanksgiving okeberangako gwe wenyini ng'okitaddemu n'okeberako bw'omala ojjangayo kalenda n'obala obungi bw'ennaku eziri mu kalenda omwaka gwakuyisizaamu bw'omala n'otunuulira sayizi ya ka thanksgiving offering kotaddemu gwe wenyini ojja kwezuula nti gwe mulyaza amaanyi akutebendera mu nsi kumuno mwonna kubanga olekerera obunene bw'ekisa katonda kyakulaze n'omuwa akantu nga kakumujereegerera kujerega obulwadde bwe yakuwonya nga bwali bututte ebuyindi babujjanjabe bwali tutte obukadde 8 n'otuka okujja mu nyumba ya katonda okwebaza n'osonsekamu 10 mu bbaasa n'omugamba mukama ojyamu 10 etonzanyirako kusimbye 10 ekintu kiyakuwonya nga kyali kinene naye okwebaza kwa furusi kuba puwa kubanga kunyoma na bunyomi banaye twogera amazima bameka bali wano n'okwata ssendezo n'owerera omwana wo mpaka ku yunivasity nagenda n'asoma omwana ono avaayo nga dokita medical dokita natandika okulya omusaala omusava miliyoni 4 buli mwezi miliyoni 5 dokita naloka kukubira essimu olunaku lumaga maama ngenda kujjayo ku sande akawungeezi ngenda kujja kwebaza kubanga kiwankoli akyali kinene nnyo maama okunsomesa wayita mbizibu bingi mutufu wambeererawo nga bwe mutera okukoogera wambeererawo maama ngenda kujja nkwebaza dokita maama aba ali akusanda akawungeezi ng'omuleetedde afukiro y'ebyenda oze mwebaza kubanga yakusomesa nnyo afukiro ya sukaali maama nywa kasukaali kaako
wansomesa nnyo. Bameka bazaddemu abalige nti omwana wange oyo wabula baalimu amagezi. Fanji. Kubanga abangako omwana wo ng'ali muwi n'atunda mivumba, manyanga buveera, manyanga atunda obutungulu emirengo esatu. Naye omwana dokita najja okwebaza nnyina, najja n'akagoye kagomesi buno bwe bayita madalaka. Bakayita madalaka? Bakayita batya? Machala. Machala. Najja naga maama nakuletedde negomesi webala okunsomesa. Naleese negomesi yo maama gikebere eri awo mu kaveera. Ogenda ogikeberako nga yaguze machala. Oba kagula mmeka akalamba? Gumukitundu. Nuga maama yambala ku lugoye. Naye nga gwe watolanga obukadde bunabuna buli semesita. Olabira ddala omusiru omuwuta awedde emirimu. Era bw'oba olimu amagezi omuga nti akagoye kano genda ofune gw'okagabira. Genda ofune olabika oli bubi, funa omulala gw'ogenda okawa. Okwebaza nakwo bassebo ne bannyabo tomala geebazana buli ky'osanze. Osooka kutunulira ekyakkolerwa kyenkana wa obunene. Gamba konti amina. Tuleme kubeera nga bannaddiini y'ensonga babeera wansi wa kikolimo. Bannaddiini bangi madiini gaabwe babeera wansi wa kikolimo nga tebamanyi. Kuba bino bye twogera byama tebabimanyi. Tebamanyi ki kye bateekwa kuwa Katonda. Tebamanyi batuuka okwebaza bwebaza naki. Omuntu mwaka omulaba bagamba bannanga olunaku lwakwebaza olwaliro najja ng'aguluba n'ekikajjo. N'omugamba musiru gwe. Katonda bye yakolera mwaka omulamba bijjamu kikajjo. Baba uli ambu choletera Katonda kyonna andi ye mukama buli kyomuleetera asiima busimi najja ng'aleesa akakoko akabyoyo ebyereere andi waliyo okwebaza waliyo okwebaza n'omuga gwe bw'ogattagatta Katonda byakoze mu myezi 12 bijjamu ako akakoko koleesa akebyoyo ebyereere singa wali wakubigula buguzi wali bisasulire sene mmeka obulamu obulamu bwokka bwokka ekirabo eky'obulamu bakigula wa bakitunda batya sigambye ntete ezibugyamu naye muyigenga okwebazanga Katonda mu ngeri respectable wanga Katonda ekitiibwa nga weebaza ategeera mulamu naye Katonda naye alina feelings oba okiwulira kusooka kanki kugambe naye Katonda alina ki ne bwe batomanyi luzungu koogere naye Katonda alina ki alina feelings y'ensonga lwaki lwasanyusibwa asanyuka lwanyizibwa anyiiga alina feelings era lwaba yeebaziddwa obulungi naye akiraba n'asiima wuuyo nze mbiwandiseemu wuuyo bayibuli egamba egambye nti Keezeekiya n'ateebaza okwenkanankana n'obunene bw'ekisa ekyamukolerwa mukama n'anyiiga mukama n'asumulula obusungu ne buba ku Yuda ne buba ku Keezeekiya ne buba ne ku Yerusaalemu abateebaza baakula bulala obusungu bwe busumululwa bumansukira n'abataakikoze abateebaza baleeta obusungu ku famire zaabwe famire neebonaabona naye nga kyava ku mwami atamanyi kwebaza kyava ku mwami atamanyi kwebaza wulira wano ani yakikola ani ateebaza ani ayagana okwebaza obusungu bwe bwajja bwamansukira Keezeekiya yeka bwamansukira ne Yuda ne bumansukira ne Yerusaalemu gyakulembera kuba Katonda buli muntu amanyi omutima gwe wawe guli bw'oba okulira famire akimanyi nti famire yesinga okuluma bw'oba okulembera ggwanga akimanyi eggwanga lye likuluma kyovula abakulembeze beetaaga okusabira ennyo abakulembeze omukulembeze akola ekintu nekikubya eggwanga ng'amanyi nti ekyo mukama bw'akuba eggwanga oli kijja muluma ajja kulira peyini yaakyo omukulembeze beetaaga okusabira akola yaawe ekintu nekibakubya nekibasammukiraawo mwenna teeka omukono waggulu gamba nti ayi mukama onsaasire nze atamanyi kwebaza atamanyi kusiima oluusi ne lwemba njagadde okwebaza ate ne nkunyiiza bunyiiza nga nkoze eby'obusiru eby'obugwagwa eby'obutategeera eby'okunyooma obunyoomi nsonyiwa nnyo era ayi mukama nsonyiwa okwefula nga asaba obusabi nga nsabanga busabi nsonyiwa mukama nyamba njigiriza amakubo go nfissengawo akadde akakwebazanga n'abaana bange ne famire yange ne bakadde bange n'emirimu gyange n'abakozi bange nsonyiwa mukama ate onjigirize okwebazanga n'ebyo byonna bye nkola mbikwebalize kwebaza olw'emirimu gyange olw'abaana bange olw'emirimu gyange olw'obulamu bwange olw'eggwanga lyange njigiriza okwebaza mu linnya lya Yesu. Amina.